amanya gange bampita Nanfuka Regina. Abasinga obungi bampita mukyala bia. Nga ndi mulimi mbeera kibibi naye nga nnimira kiziiko. Okulima kuno nkumazeemu emyaka 8 naye okusingira ddala nnima kasooli, emmwanyi wamu n'ebijanjaalo. Kasooli mulimira ku bugazi bwa yiika 4 ate ebijanjaalo ntera kubirimira ku bugazi bwa yiika 2. Ng'omulimi nakeeranga ku makya n'ennima n'enfuna. Ab'ekiziiko bammanyi awo mu kulima naye ng'ekizibu nkifuna mu kutereka. Sizoni etuuka nga ffenna tulimye akatale kaba wansi. Ng'omulimi olina okukakibwa okutereka kuba akatale mwenna mukabeeramu. Ate bw'otereka obuwuka bumulya kasooli, omala bbanga ttono ogenda okumubikulako nga akawuka kamulidde. Obuwuka bwe bumulya omutindo gugwa, obuzito bukendeera n'osigala era ng'ofiirwa. Bwe twagezangako okutereka twanoonyerezanga eddagala lye tusobola okuteekamu tusobole okukuuma omutindo oba okukuuma obuwuka buleme kubulya. Naye olumu eddagala limala omwezi gumu era sitiirwa akawuka ne kabirya, olumu ng'ebijanjaalo bikaluba nga bw'obifumba tebijja. Ogenda okulaba ng'era omutindo gusalise. Kasooli oyo akawuka bwe kamulya alina engeri gy'awewuka, aterese kiro 10 ate osanga 7. Ate ebiseera ebisinga nekyotaddemu eddagala tosobola kukirya. Okuva lwe nafuna obuzibu obwo, eno waliyo omukyala atunda ebintu bya Bukoola, yandagirira akasawo ke bayita PICS Bag. Bannange ne nkagula, bannange nali manya oba kulimba, ne bannange nateekamu ebintu byange, bannange ebintu tebifa. Era nsaba abalimi byonna mweyuna akasawo kano. Ebintu tebifa, ebintu biba biramu. Nze ndi mulimi, ndi musuubuzi, ab'ekibibi mummanyi, ntereka ebijanjaalo byange awo. Abalala gye bakaabira nti obuwuka bubiridde nga nze nsekera mu kikonde. Bana era kati ndi bulungi nnyo. We nsalirawo okutunda nga ntunda, ebbeeyi weba wansi nga ntereka. Abandabye ku kasooli wano mutunze bbeeyi kubanga twagenda okumukungula ng'agula 4 kati nze mutunze 15 lwa kasawo. Bannaye mukeeyune, nammwe mujja kufunamu. Okumanya akasawo kano kalungi nnyo, tekakozesa ddagala. Bw'oyagala okulyako ng'osenako ng'olyako. Ate ekyama kye mmanyi mu kasawo kano naddala ggw'owa ebijanjaalo. Bw'oba obiterese okumala emyezi 6, bw'obiggyayo bifumba bibeera ng'ebibisi. Bijjira mu ddakiika ntono nnyo. Kalayisi kubanga okaterese emirundi mingi. Ekyama ekyokubiri, ne bw'oba oterese nga mulimu akawukawuka ate obuwuka obwo bufa. Twebaza Bukoola olw'okutuwa kakutiya kano. Kati tukyalina buzibu bwonna mu kutereka. Ensigo yaffe ebeera nnungi.